omulabi wa Kadama TV nkulamusizza, webali kwekuumira ku channel eno. Olwaleero tugenda kwogera ku kampani ezitwala abaana ebweru, bakadama basekadama, genda okubba ekyeyo Obuwarabu. Mwebale nnyo omulimu gwe mukola, mwebale okubeera nga mwasalawo okubeera nga muwa chance eyo abaana bano bagende nga bakola Obuwarabu. Mukola omulimu gw'amaanyi wano nga muli e Uganda ne mufuna abaana bano ne musobola basukuma ebweru. Nkimanyi bwe musukuma ebweru nammwe oluusi mubeera temukyalina amaanyi nnyo nga kampani ate eri eri mu Buwarabu nga ebavunaanyizibwako. Naye waliwo ebintu bye tubadde tusaba mubeere nga mukyusaamu. Nga Kadama TV waliwo ekintu kye tukyanoonyerezaako ekikwata ku insurance kuba abaana bangi nnyo abafa. Baana bangi nnyo abafa Uganda sorry mu nsi z'Abawarabu naye ne babeera nga tebafiiriddwako, abamu tebamanyika. Tufuna wano videos kuba tulina videos nyingi ng'abaana babonaabona, voice notes ng'abaana babonaabona. Olunaku tufuna voice notes ne videos between 2 ku 2.5 ng'ate bonna tulina okubeera nga tubaddamu. Kati simanyi ekintu kino oba tugenda kubeera nga tukikola tutya okubeera nga emitendera gya kampani gyetwalirako abaana n'engeri gyeyina okubafaako n'okubafollowinga nga ekyukamu. Ngenda kuweereza Kadama wano aliyo eyatwalibwa kampani, ye alina experience eyo naye akubuulire kiki kyasuubira oba kye yaali yagadde kampani zino zikole kuba ye alabira ddala nga temukoze kimala kubeera nga mubafaako, wabula yalowooza nti mutunuulidde nnyo ku kya ssente zino ze mufuna wano ng'abaana bakyali wano Uganda, naye bwe batuuka eri mukoze kitono. Kankuteereko voice note eno tumuwulize naye ekirowoozo kye. Olumala okuleeta ne zikutunda ekyago kiba kiwedde. Kati bw'ogenda mu kiyumba ekyo eyo olina okwebeeza nga ggwe. Era kino mbadde nsaba nankuba omulanga eri abaana abatabataweza myaka 28 myaka 3 balekeraho okudda ku kyeyo enayagalayo bantu bakulu kuba nanga ayogera natuuka ekiseera wano poosi wano nga tansasula mita wano nga ajana naye ng'ebigambo ebi nyingiza kukumira kampuni waliwo omusajja bamuyita Salimani yajja. Aba abasajja be baleeta eno babala kimu ssente balinga baana abasomesa mu gavumenti yabasasula buli mwezi abatafaayo. Omusajja Abdul Kamu yangamba kusimu bannange n'alyoka ng'amba nti ate nezizisangula mu poosi wagenda zitala nazisangulamu naye bannange ebikuweereza binyanzira mu kabyali bimalamu mu mazima ayo paka manyini nalinaalako wano eno nenkosa amagezi g'obusaale paka poosi wano lyampa ssente naye nebikubira nnamba. Kale nsaba nkuba omulanga eri gavumenti namumaavaayo okutulwanira ffe ba Kadama nti kati nomusawo mukyuse mu nkola mukyuse ebintu kuba kati kimu kigenda kikyuka. Nsaba buli mwaka Kadama yenna ayagala obuyambi ayogere kampuni ye yamuleeta erinnya muliwandiike, ayogere kampuni erinnya ye kampuni yamuleeta muliwandiike. Ekiseera kige kituuke kampuni zeezo tugambe gavumenti etuyambe baziggalemu tusigaze kampuni ezigenda okubeera nga zirabirira abaana bano ng'omwana waba agenze mu kiyumba kampuni ye ne Saudi abasindika okujja eno Saudi bamanya omwana ali atya asuza atya ye wagenze wali watya. Naye ekyo kitabeerewo taata abaana bagenda kufa abaana tugenda kufera tugenda kufa. Era ne nsaba nammwe omwava y'okulwanirira ffe ba Kadama abawarabu abo nga batutunda wano lwaki tebateekawo endagaano egamba wano nasayininga omutwala nti omwana ono omutwala naye wafuna obuzibu
omwana wafuna obuzibu obuti oba wafuna obuzibu obuti tukuvunaana n'akisayininga oba omuwala muno oba omuteseeko akakalu n'asayininga ekigambo ekyo ng'omuteseeko akakalu ako kakasa aba atyamu omuntu okola ekintu naye wallahi waliwo omwana ono gwe nawulira bamuwa okutwa atandisa okuponda ebyenda bagamba abamu masira teryayamba ali awo bagamba abagundi bano abawarabu bano namwe batandika obubagambangako ebigambo muoluwarabu mubabulire mubagambe nti okweyagala omukozi kituufu omulesi ate gweyagala ate gweolwesembyo okubeera ngoto omuntu ono kampuni ezizino ezikuleeta zino lwaki teziteekawo nkola nti enno kubaka kati abalagambe nti no omwaba fe tubatuuze nga tutuuse mu kampuni ne bayita abalwabuuzi bava ne babatuuza ne babamitinga ne babakansolinga nga fe batukwansolinga ne babagamba tubawadde abaana bano naye twagala tubayise mubayise bulungi omwana watuukibwako ekizibu ekiti mubaatulire mubagambe mumala n'obutwa balekere awo kubanze ekimanyi nti ekintu ekyo okusinga omuntu avaayo n'atandika okukuulira abawalabu bano ekituufu akyamazima bajja kulekera awo naye ekyamazima nkubuulira kino teriiyo muntu yenna yava mu kampuni bwakuta uganda kujja kukola eyo wala yafa mu mwana ekyo tekiriiyo tebakolimba era okuba kati ngaffe ate tukuba uganda era abalina ayagala mwagala okutulwanirira ndagala mumanyi nti bano abali eno busimanyi bajjakola baava eri mu kampuni uganda mubajje batuyambe bano baafuuka bawalabu nabo kati bawalabu omugamba kati nganze waliwo lumu nali kampuni awo omwana n'akomawo nga yina bamukubye bugamuzisa naye ngaono amufoosinga ddeyo mu kiyumba ekyo kiraba okuba essimu n'okutuuka bano baafuuka bawalabu naye mbadde nsaba ssebo nga we mwajja okutwalira Kadama TV nti nno nsaba abaana abo babiri nga buli kampuni yonna mulondoole buli kampuni yonna ereeta abaana ebuwalabu mu Saudi oba mu nsi zonna ng'omwana aba atuuse ne bakuba essimu nga gye bali nga tebabayaba mukiwandiike kati nimusawo okukyusa ebintu bikyusibwe bikyusibwe ebintu mukiwandiike kampuni yonna etayamba mwana ng'ali bweru mukiwandiike abaana buli mwana ayogere kampuni erinyaleeta ayogere kampuni eri eyamuleeta naye bannayo tuli bubi mukiwulira tusobole oyambibwa kubanga olaba singa obwo tuba tuzze kampuni zino bano abali eno be baleeta eno mu nsi zetugendamu pakati zendi Saudi gasinga bafaayo ne balaba nti ono bamuyita Mwajuma Kagoya Mwajuma yagenda mu kitundu bwekiti bosi we yamutwala yegundi enamba ya bosi we yeeno eyesimu bagamba ne bagenda nga balondoola omwana oyo agwagenze kuba nkimanyi nti kisoboka buli luvannyuma lwakangambe every month ne balondamu abaana pakati leero omwezi guno tugenda kubirayo abaana nga 30 amasimu oba 50 amasimu balabe mubuuza okubira boosi okubire bakubire ba boosi omuntu waffe kwe twakuwa ali atya yali mulungi tewali buzibu n'omulala bwati bano ba boosi bano baba batya bano batugula bano babawalabu atya n'agamba abajja kunkubira essimu nti omwana ali atya ugamba kyengezaako kugamba nti singa balondoola paka mu biyumba gye tugenze naye otuuka mu kiyumba n'okola n'omwaka nga teriyo amanyi kikufaako tewagenze na ssimu naye singa baboosi bano babajja kamba n'abagamasimu ne bagasigaza n'emmotoka zaabwe zenyi kugamba ne bateekawo embeera ne babajjako IDs namba za IDs photocopies era ne babiteekawo ne fayiro ya Mwajuma n'ebeerawo fayiro ya gundi n'ebeerawo fayiro ya gundi fayiro ne zibeerawo nga nyingi kati batwala obuvunaanyizibwa nti buli gundi bakubirayo boosi
bose bamubuuza omwana ng'omutwala ali atya, yali mulungi akola bulungi emirimu, bwaba takola bulungi mukomye, otuukako twogereko naye, olaba embeera eyo, ekintu ekyo oba n'akikola okufa mu Sawudi kugenda akendeera, okufa mu Bawalabu kugenda akendeera. Oba omwana ono waba mu kiyumba eyo gwe n'okubira bbosi, bbosi n'omugamba mumpeko njogereko naye. Abaamanyi nti ssaawa yonna ogenda kukuba essimu neera osaba omwana oyo. Era nti omwana anaaba tali mu mbeera nnungi era ajja kukugamba. Naye muli aba atya okumutulugunya, aba atya okumukola ebintu ebitajja. Nze owange bwe najja wano, aziyekola bintu. Nempondoka. Kugamba n'embeera awo, nemulaga embeera z'okubeera nga ndi katala kuba yanvuma nako n'angamba Uganda needs to adult understand. Nemugamba thank you mama. It is true, bwetyo bwe namugamba. Nze nengera mu maaso ng'akola emirimu gyange. Nze na buli ky'aŋŋamba anvuma naye nga mulaga nti ajja kukola. Okiwulira? Nemulembereza n'angulira essimu ku ssente zange n'agigula. Naye bwe yagula essimu eyo, essimu yandeetera obuzibu. Mukazi nga tansikiriza kwogera ku ssimu. Kati yagenda akitege kati lumu, nange nga mazeeyo emyezi nga mukaaga namugamba nina okubeera n'essimu. Ya, nemugamba nina okubeera n'essimu. Naye nga embeera gyampisaamu kati bwe yamanya nti natandika okwogera n'abantu nagenda ng'akakkana kati ye yali mbu busimanyi bwe balina enkola wano manyi nti onatakwesangako munnayuganda mbu bw'abeera n'omukozi mu nnyumba bw'ate ye yagabira ennyumba endala namugamba nno nze najja na kampuni bulwayogera nandi bukiri essimu namugamba nze essimu si essimu si yenze nze muntu nze alina osalawo. Nemugamba nti nno bwemba nsazeewo nti ŋŋenda mba ŋŋenda essimu si yensalirawo kubanga essimu si yeekola essimu nze akola emirimu. Nemugamba nakugamba oweeyisa obulungi nja kukola oteyise bulungi sigenda kula ti naye nze nnina okubeera n'essimu kuba nnina abaana nnina buli kimu nnina okubeera n'abantu bange. Yalina omusenga obuganda bange nga ayogera nange biki najja yennanga nemugamba nze saagala kiereere ojja oleekaana nfuma buli kimu mu nnyumba wano. Nemugamba nze wemanyi ogera ku ssimu kubanga amanyi okwetabusa mwennyini alinga oba aliko emisambo natabukira abaana n'asambasamba ebintu omukyala namusajja ye talina buzibu. Kati nze namugamba nze nnina okubuulira kampuni ekigenda mu maaso buli kiba kituuseewo wano yali aŋŋamba buli kintu ki simanyi yampa ebijiiko mukaaga simanyi biki buli kintu kinaabulaga ekinayinonekanga ng'asala omusaala gwange nemugamba tekiriiyo omusaala gwange bikira n'ogwogerako. Nemugamba nze mbadde mbulira kampuni ekindiko naye okuva bwe namugamba ku kya kampuni mukazi yapondoka takyaddayo nakumanyiira so kati banaye bano nsaba mutulondole gye tugenda mulondoole ekiyumba kye nenze mulondoole bbosi oyo mukubira essimu oba kyamanyi namba gaba bazirekawo awo ofiisi mumulondoole omanyi omwana gundi aliata omwana gundi aliata omwana gundi aliata